Bannange abasomesa mwenna kuno mulanga kyandibadde kirungi nnyo ne musomesa abaana nga mubaleetingira ebintu bye mbasomesa so that omwana akula akimanyi they can easily relate these things in real life. For example, nze nafuna omukisa gye nasomera omusomesa yansomesa physics yali annyonnyola bulungi ne mbaka engeri gye njiga okurelatinga ebintu ebiri mu bitabo mu bulamu obwa bulijjo naffe batusomesa kuyita bibuuzo na kufuna mulimu kivula abaana besinga batuka mirimu ne balemererwa. For example, nze kye nayiga kiriwa omusajja yatusomesa n'atugamba mu physics laws, Newton's laws. Newton's laws, the very first law, a gamba weight, Newton's laws of motion. A body will stay in a constant state of uniform motion or rest unless an external force acts upon it. Kakati, muchachi batu ya mandi baba loku somere ekyawandiikibwa ne bakujjanjaba ne bakunyonyola naye mu masomero batu somera busomezi byawandiikibwa ne tukopa mbitabo ne baba bakunyonyola bakunyonyola just nga wekiri mu kitabo kwegamba teacher akikusomera ate n'amala n'akikuddiramu nga dictating notes n'okiza mu kitabo naye nga mbuzima talina kyakozeewo kati nze nategeera ekintu ekyo bwenti mu kukiza mu real life nti osobola okusigala mu mbeera y'emu gy'olimu oba oli mwavu osobola okusigala mu mbeera y'emu gy'olimu unless ng'oyimuse n'okola that's the external force tukwatagana ojja kusigala mu bwavu bwe bumu bw'olimu ojja kusigala ku kyalo kyekimu kwolwo okujjako ng'ositusse n'ovaako ojja kusigala ng'oli bubi n'ettima nga bwoli okujjako ng'okyusiza tukwatagana. Nze eyo yelo etwala kanyo bulamu bwange. A body will stay in a constant state, in a uniform state of motion. Uniform kitegeeza nti tewali kijongeddeko, tewali kikyuseeko. Bw'otayimuka n'okola mu bulamu obwo ng'olowooza olyoke, ojja sigala ng'oli mediocre till the end of your life. Unless you act upon that. It will either stay in a uniform state of motion, or a constant state of rest. Ntibwe mpwata, let's assume this piece here. Ninjituza wano. Esobola okubeera awo nemalawo emyaka 10. Singa sibaako kyenkola kya kugijja oba kuginyeenyaamu. Bwe baba motoka ng'etambulira ku speed 10, bwetu ejja okubeera, bwetu bakinyonyola. Nolwekyo, these things do not end online books. They relate in real life. Do not stay in a uniform state of not thinking at all. The whole year, but you know, you do not have to go to the end of the year, you do not have to go to the uniform state of motion. Kuzukuka, kusenya manyo, kulia, kwebaka. Kuzukuka, kusenya manyo, kulia, kwebaka. Year 1, year 2, year 3, ne noza why me. Gwendo kala na sito inako uwaru, walu wabala kutula. Kulawa film the whole day. That is a uniform state of motion. You're not moving anything. You're not adding an external force. Add an external force to your life. These things apply in real life.